Assalamualaikum, amikatama TV. Kakati numuna ngenze bizibu byambadde nina era bye nafunye mwenu. Ndi Saudi Arabia eno era nga gye nsinzidde. Naye nafunyemu obutakkaanya ne mukama wange mbadde nakamalawo emyezi ebiri. Angenda mu mwezi gwa kusatu era abadde ansasula bulungi. Naye olunaku lwakya lwali lunaku lwakuna. Nga tampisa bubi, nga nange simuyisa bubi, kale nga tewali ayisa munne bubi, nga mukazi mulungi. Ennyumba ebaddemu abantu munaana, naye nga bonna bakulu. Naye olunaku lwakya lwali lwakuna era nga talina nsonga gy'agamba ng'oba nkola bubi era nga ne ku ofiisi abagamba omuwala gwe mwampa akola bulungi. Era mbadde nkola bulungi bambi nga njagala. Naye olunaku olwo olwokuna n'oluwedde. Lwaki obudde bwali buwungeera ssaawa nga kkumi nga mmaze emirimu gyaye? Ne ngamba kangende mpumulemu nkwateko ne ku ssimu yange. Ne ngenda ne nkwata essimu yange. Kati naye nakakwata bwe ndi ku ssimu, eky'amazima ng'okola n'okoowa. Oyagala okwogerako n'abantu kati buli bw'oba ng'okooye n'owulira ng'owuubaala n'owulira nga yenna tewetegeera. Essimu eno yeebeera nga muganda wo, yeebeera ng'omuntu gw'olina gw'oyogera naye. N'okwata essimu, ne nkwata essimu nti neekubyeyo ku kifaananyi. Nze oluusi mbadde maliriza emirimu gyange ne mmala okweyonja ne naaba. Ne nkigyayo engoye zange ze najja nazo oluusi kuba eno batuuka bakuwa ebigoye ebinene. Ne nkigyayo engoye zange ze najja nazo e Uganda najja n'ebiteteeyi byange. Ne ngamba kanyambalemu neekubyamu ku kifaananyi. Nekola olunaku nakwata yunifoomu gye nagiramu. Neekubya ku kifaananyi. Ngamba kanekubyeyo ku kifaananyi. Nineekuba ebifaananyi kale ne TikTok mbadde nga nkola bu vidiyo bwe butyo. Ndi nga nkolera mu biyigo nga gye nkolera. Naawe ekiyigo kyange tekibadde mu miramira nga ziri wabweruko wabweru w'ekiyigo nga we ŋŋenda omulukubo nga bo tebatuukayo. Kakikola olunaku olwokuna nampita okulongoosa lumu y'abaana be. Abaana be bakulu wadde nga bakulu bo babeera baana. Nampita okulongoosa kati bwe yampita olw'okuba nali sinaba kugenda kunaaba nga mpulira nkoye mpulira nga ndi muwuuba mpo ate nga mpulira nkoye ne ngaakanyinde n'essimu eno mulumu kuba ntera kubeerayo nzeka nga nnongoosa. Nnongoose nga bwe nawendaba bu vidiyo ne ngenda n'essimu mulumu siteera kukola nga nnyina essimu era essimu ngireka mu buliri. Mbadde sirina lumu wenna nga nsula mu ntebe balina amadiiro gaabwe ge batakozesa era mbadde nsula mu ntebe. N'obutebe obw'owansi nga bwensula nteekawo piro ne blanketi ne neebika. Kati nina ka ŋŋende mu luumu yabaana ŋŋende n'essimu. Awo we wava olutalo ne ŋŋenda n'essimu. Nali nakatandika okulongoosa bwe nti maama n'afuluma n'agenda ne nsigalamu nzeka ne nnongoosa ne ŋŋamba kankwateyo ka TikTok wano ne nteekako oluyimba lwa Bobi Wine nti teriyo mulimu mubi luyimba lwe yasanga nga nkuba. Namulengerera eri n'enziruka njije ku essimu. Kati okujja ku essimu olw'okwessimu nali ngitaddemu wakati wa pafyumu zinyinja okumira. Pafyumu ne ziyiika ne zigwa n'ategeera nti mbadde nnina kye nkola. Nga njagala kujjawo essimu ngiteeke mu nsawo wabula ne bigaana na nsanga. Nalwana nnyo okunzija ku essimu era nanzinga amaanyi n'agitwala. Saalwana naye era n'agimulekera n'agitwala. Ne bagikebera ne basangamu vidiyozi n'ebifaananyi. Ne banyiiga era essaawa eyo ne baŋŋambirawo yambala nti tukuza mu Uganda. Nange ne nyambala naye nga bwe mbeetondera nayambalanga nga bwe mwetondera. Nasooka mwetondera n'agaana n'agamba nze ndi Musiraamu. Weekubira otya ebifaananyi mu kiyigo? Weekubira otya ebifaananyi mu nnyumba yange? Okwata otya vidiyozi zino zonna n'obira ku TikTok? Bisibiki naye nga mbadde mbikola tewadde complaining bw'oba sikola bulungi mbadde nkola bulungi emirimu gyange ng'era n'okubeera ku ssimu tebakimanya. Kati munaye ntabwe bwe yavaawo n'akolaki ne nyambala n'anziza ku ofiisi lwali lunaku lwakuna ssaawa zaali nga kkumi n'emu kkumi. Kituuka ku ofiisi baali bamaze okunyuka n'antwalira ddala ku accommodation gye tusula. Ne nsulayo olwokutaano ku ofiisi tekola. Mmanyi ku ofiisi njagendayo lwa Sande. Ku lwomukaaga ofiisi tekola. Olwomukaaga bwali buziba nga ziweze ssaawa mwenda. Omukazi ye mwennyini n'ajja n'annona n'akubira ddereeva wa ofiisi yange.
maze kunona driver nali sikwatagana naye lulimi tamanyi luzungu tamanyi lulimi lwenjogera nangamba madamu wakunonya mutayo kola nenkubira omukyala akola ku ofiisi nemunyumya nemugamba omukyala ono akomyewo okunkimanyireyo nangamba ddayo kasita akomyewo akunone kubanga obadde omukolera bulungi talina nsonga just ensonga yabifaananyi ate taliimu kumba nangamba ebifaananyi toddamu oba wasimira osigala nga weekuba ebifaananyi kuba gye emirembe gye tulina nga ffe abakozi b'ewaka ofunira essaanyi obubeerera n'amaanyi nangamba kusoba okola ddayo okole nga bwebadde okola kuba obadde okola bulungi ngenenzirayo kati twali tutuuka mu kkubo nga tunatatuuka omukazi ne yeefula n'andeetamu mu maka amalala era nasangawo abaana abannayuganda babiri waneeno nga be bakolawo nga bakozi baawo nga maka ga muntu wabula nze oluvannyuma ne wayiseewo essaawa nga bbiri omukazi n'ampita nannyini maka gamugendemu n'angamba bwesibanga nti obadde okola bulungi naye obuzibu obubadde bwa ssimu ebifaananyi obadde wekuba ebifaananyi mu nnyumba ye angamba abantu abamu mu Saudi nga omukyala muwala mu yali ngamba abantu abamu muno mu Saudi tebaagala kwekubya bifaananyi tebaagala kwekubya bifaananyi mu nnyumba yaabwe lwakuba tewakitegeera sipiika ne mugamba bansonyiwe namala nangamba ofiisi egambye obeereko wano eno ofiisi egambye obeereko wano eno kumala wiiki nnamba bagenda kujja bakoleki bakufunire ekiyumba ekirawo naabirawo ebinaagenda nga bakuzayo uganda nikyo neebuuza lwaki mukama wange yeyanona ku ofiisi ate naalimba nga bwazizizaayo nti mbadde nkola bulungi nzireyo mukolere ate nga ndeeta wano ku ofiisi tebakimanyi kusinakufunako wadde meseji yonna ofiisi ngegamba mubiri mu kiyumba kino kyendemu kati ngenda weza wiiki nga ndi mu kiyumba kimu ngenda weza wiiki namba tiwalina infomation gye bampa tiwali kye baŋŋambako wadde kyokka nga nkola nange simanyi kati awo buyambi nzizaako okwogera n'ofiisi yange ye uganda tebanziramu nono omukyala gwe badde njogera naye akola ku ofiisi tanziramu nsindikira mu meseji tanziramu akusinga akugamba bugambi nkyali bizi ngenda kuddamu njogere naawe takuddamu tayogera mumakadamu tv nsobereddwa koleki kuba simanyi bantu bano magezi gaabwe simanyi kye bapanga mukama wange yanzija ku ofiisi ng'agamba agamba nti nkola bulungi anzizaayo nkole netuuka mu kulonda neefulira nandeeta wano ate ne bakyusa ebigambo ne bagamba ku ofiisi be baŋŋamba embeere wano andeete wano tebanfunira ekiyumba ekirala ate nze kisinza kukkiriza nga ndaba abaana abalala nabaleka ku ofiisi bakama baabwe bwe bakomyawo lwaki nze mu baana bonna abali ku ofiisi lwaki nze banzija ku ofiisi ne bandeeta mu kiyumba ekirala era nga bwe balina okunfunira ekiyumba ekirala wennyina okukolera simanyi lwaki essaawa zino siyina na ssimu njirina naye siyina wifi ssimu nkozesa z'abaana bano abali mu kiyumba muna kukozebwamu abakoleramu kati nkoze ntya mwami kadama tv nkoze ntya kubanga siyina magezi gonna amagezi ganneesibye ndi awo ngegezaako byonna nsabye obuyambi wonna naye tewali anziramu buli gwennyumiza gwe mmala okunyumiza n'abitegeera ng'asirika taddamu kwogera nange.